ekindeetera okugamba nti nayo nooneka nze nazaala omwana wange so nazaala omwana nga n'emyaka 18 ate siina omu yekka siina omu yekka nina abaana aba munze abakyala banjawulo n'abaana bange aba basatu ate simanyi oba ninayo n'embuto endala kyekyo muzeeyi kye yatusigamu teyatugamba naye olw'ebikolwa n'embeera gye yatulaga kati wayinza okubayo embuto ezizaalibwa nga baanabo zisobola okubaayo embuto kati kaakati ogambe nti nno muzeeyi aba yabakuza bo kyogamba ye maama wamwe yetasobola balonganya mu nkola ntuufu kati kati ekisooka oba kyenyinza okugamba kiri nti muzeeyi oyo ye yali akola era ng'ayinamu akasente mukadde teyamukkirizanga kukola mukadde nga talina bw'ayimiridde kati atandika atya okuba naffe talina nga naye kennyini ekyokulya kimubula kati mwe nga mulina kweyiyiza obutamuteekako kazito kati nze njagala ombuulire omuwala oyo okumuleeta ewaka gwe wategeera ddi nti nno alabika si muganda wo okumutegeera nti si muganda wange nzijjukiramu wali yaŋŋamba nti alinga muganda wo kati ate n'ekirala era eŋŋambo nga omanyi ŋŋambo era tezibula ku kitundu era gundi bw'aba mubbi baga nti gundi oli mubbi oba gundi oli musezi era eŋŋambo ne zitambula kati gwe wakkiriza nti oyo muganda wo oba tonabakikkiriza nze sinnakikkiriza nti muganda wange olwaki sobola kikkiriza kubanga simanyi ani amuzaala waba nga mulekwa anywa oluganda kutaata we yeyafa naleka oyo omwana anti era ne waba mulekwa tasobola kubanga yezaala yekka era oyo taata yamuzaala mba nina okumumanya oba maama oba ani yamuzaala mba nina okuba nti mutegeera kati gwe kyokakasa nti taata gye yagenda be bazadde b'omwana abatuufu gye yalaga okola endaga be bazadde b'omwana kati saawa zino omwana we yali myaka emeka saawa zino ayina ndoza emyaka nga kati 2019 nawe emyaka emituufu tegimanyi yali myaka nga 19 ye omulinako obuzibu okuba nti waali ye simulinako obuzibu yadde simulinako tabwabeerewo obuzibu bulina kwani obuzibu bwe buli obuzibu buli kuba nti obuzibu buli kuba nti muzeeyi ataagamba muki muntu we ate bwotabula ebintu batya ate aba atya omuntu we anti kaakati bwe nkugambira nti muntu we yagamba amuweerera bw'amala omuweerera amufuula omuki omukyala kitegeeza aba muntu we kati gwe wajja otya okutandika okubeera wano kuba ongambye taata we yali akukomagana nze nakomawo kuba kati muzeeyi yalinga newo jjabuzi ng'akugoba takukkiriza kubeera waka nga buli lwe mujja abagoba abagobya abasenza lweyo naye wenajja simanyi nange ngeri gye yafunamu kafansoni nanzikiriza nembaawo ate nayo nooneka dda kubeera yandeka nenyonooneka kati ate eri gy'aba ayagala nzire olwo ate kiba kigenda kusuuka ekyokukyuka okukyuka kisinziira era osobola okukyuka tomanya kuba buli omu twazaalibwa nga tetumanyi toba tulituuka mu sayizi mwe tuli n'olaba otuusewo oli kitegeezeera osobola okukolaki okukyuka kati muzeeyi okugamba nti omuntu oyo amwagala gwekikukosezaawo anti kaakati
mzee yankweka natangambaki natangamba mazima kati atenze omuntu netandika okukolaki netandika okubanga mweyagaliza shegera nemulinda mu wiki nga bbiri omuntu gobera naye goino itanga muganda wo atamu mweyagaliza ati si muganda wange worede mzee yamusaba busabi eri naatera wadde si muganda onero omuntu gobera naye waka mweyisanga wa luganda so jino kuno musobola okweyisanga ab'oluganda n'ekisinzira kati oli asobola okuba yajjanga mukozi najjanga mukozi bwajjanga mukozi era tosobola ekyo mukiteekawo okuweewaŋŋana kitiibwa naye ate waabanga mukozi era tasobola bba wa musaayi kati omwana buzibu ki obuliwo ku omwana obuzibu obuliwo ku butya bwonna anti olaga kikuluma omwana okubeera omukyala wa kitaawo anti kaakati wekinnumira weewano nga we nagambye nti muzeeyi yatukweka kati atenze omuntu nengenda mwagala nengenda musiima nenzijamuliramu obugambo bwange nga bubiri busatu nendaba nga akolaki ayitika kati obuzibu we buli nti muzeeyi yangambye yambuliddeko ng'alinga ngambe ekyama nti omuwala mukazi we toba ayagala afuuke mukyala we obutongole naye ate nga nange nina wentuuse kati ye muzeeyi akimanyiko nti nogwe naye omukyala oli ekiriwo muzeeyi talina kyamanyi muzeeyi talina kati wabanga yakugamba nti omwana oyo alinga muganda we kale singa yali byaddala nga mutuufu alinga muganda we tiwali kikozi oti anti kaakati muzeeyi era we yangambira nti alinga muganda wo taba muganda wange singa yangamba nti muganda wo nomutunulira sande mutunuulidde sande mutunuulidde kale ekigambo muganda wo niwe kibanga kiriko alinga oba takiriiko muganda wange ekigambo ekyo kiba kizito kiba kirungi n'okikuuma gwe wagala okikuuma sigana kikuuma sigana kikuuma kuba singa yali straight forward tosobola kungamba nti gundi oyo ali abantu neŋŋendayo ne bwoŋŋamba bwoŋŋamba nkuwa just kyakulabirako bwoŋŋamba nti gundi oyo alinga ali abantu alinga omusezi kitegeeza naawe oba teweekakasa kyokolaki kyoyogera naye nze kyendowooza kyalibadde kirungi nnyo omuwala oyo n'amanya amazima n'ategeera muzeeyi kyamulowoleza namwe kigenda mumaaso omuwala yeegaseeko ne taata omuwala teyeegattangako na muzeeyi kubanga namusanga akyalina siiru ze abana nyimbi namusanga akyalina siiru kale ka tutwale bwe tutyo naye kyendowooza njagala tusooke twogeremu n'omuwala ku nsonga eyo tulabe eki kyetuyinza okukikolera muzeeyi aleme menyeka mutima kubanga mu kuyumya kulaga ataddemu sente kati ba abazadde omwana wabanga yozza emyaka 18 bagamba ki omwana waabwe ba abazadde simanyi naye ate era tebasobola kyona olaba kirabe kati omuwala ali myaka gyange kati ate aba muwala wa muzeeyi kati muba mugenda kitandika mutya badde mmanyi nti bebali bakikkiriziganyako nange mbi wempulira nange naye sikyekakasa bwempulira naye sikimanyi nnyo kuba saaliyo muzeeyi wanakizuula nti guno omuwala waliwo kigenda mu maaso kati ate anti kati nange kyeneebuuza kiraba kyeneebuuza bwanakimanya kyekiba kigenda mu maaso nze muzeeyi yandekera omuwala nze omuwala muwase ekisooka tuli myaka gyegimu
Embisa. Oge na kuchoko wa somo wana. Ni ato chabila wa mzeyo. Oge na muwa samuteka wa. Uwo mute ya kira tewainza kubula. Tewainza kubula. Labo vera buomu. Nobure chokulia. Ni ate bobo funye famile. Tosuhula bura chakulia. Katuli inda chini. Funa wa muteka. Ewo kumuteka. Ewo muteka katanto obuzubu chali wali. Kwa mzee itachimanyi, atene mzee akolachi, amwe ya gariza. Kati osinga muagala koji, omuchalo. Omuchalo yu muagala lwansonga tuli miaka jejimu, atera ne mpisa. Aine mpisa. Kati nze na yu none radda. Uwe none radda. Kwa kati ninaba naba meka, basatu, nzadeno, nzadeeri, katineta agomuntu gwembeera naye. Kukakasi zato ya jimutu ufo? Ati natu sobula manya, kato omutu ufo gena mpimira kuchi. To inacho gena mpimira kumanya anti mutufu. Na yore mbeera ze nempisa ze, hei, tuja tambu ndao. Katu mbeera nyo mchala, mufu na jamulaga uwa ila wanumundu. Iyo wanuwe njini. Bwana chikuwasa nchumi. Ebuli omayi nechi. Wanga lawa nge chitwe chile tuwa mkwe ni tatawa. Tetugenza ati kubulidi bwe. Oba tetugenza mchisengechi. Hei. Akisidenda lo mchalo yunafu na loruto. Uyeza kubida chi. Wafuna loruto edanga tululabilida. Mwaganga tatawa. Aunganji ye chidako. Nampanga panga. Mzoku mwanashu kukomya. Ngakibuna kasa tulula. Echo gukomya autowali muzero ansonga mzee yakirize bukiriza antero muwala mundekere Kwachi kutumu mulekere anti teba machinga katono size zange fena tuliba anti nawo bamwana oyo mchara myaka jo musinga komito na iramba musinga bamuchara Nanti katisoko ukule ufune wanateka mbuni. Okola. Kola tujia kola nga tulibabili. Tujia kola nga tulibabili. Nyeze mpuli ya migambo yuruso linga na kudara. Muzee ya gena kukua mua nende yudibyo nuneke. Ate wali kudara. Kubanga eto na ulaba chidabe. Uchidaba. Tulimiaka jejimu. Uliaba tatawe. Kali. Nze gambili wanei munga mwuri nze. Siwe chini. Uli ndi. Uyaze. Nitsa nisokula wa sebo. Kari, nye nitsa nisokula. Kari. Gamote. Stede. Mpise. Chii, wali mbuzivu. Tuwali mbuzivu, tuwali mbuzivu wa mani. Mkwa nubwa? Uyo. Mkwa nubwa angi. Sebo sa nisokula. Kali mama nani nisani soku singa. Kali, sibyo tesi. Sibyo tesi. Njee bale. Kali, nae jee bale. Kali, nimeche shike na mwashu. Kali, uyo mvose. Mati nisonga kwa ima zanya se. Ate nisonga chi. Na kugambie, kati goe na mugamba. Kwanza na kugambie chako isi zochi mani. Nandi kuchambisi zana techitegeza. Tiza ino chinyumia. Nenzo kuhonsi nga kububu. Ante nze nakugambi. Ilawe nako yetide. Kachitegeza. Kusobolo kolaji. Nandi. Muntisa. Mumburi. Wali wabuzivu. Ndi kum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 
Mami na ina byangambi. Siwe kiri. Obute kolo bya nyo. Nti bazadde bo. Kosa no mwami wo bayina kye bateesa. Right? Mami wange. Singa sina musajja. No musajja wali. Musajja wali. Nta sirina musajja gwe mmanyi. Kiba kigenda maaso. Kakati nange mpulira byowulire nga bwe namugambye. Nga bwe namugambye mbiwulira kati ye akubuulire buli kimu nga bwe kiri. Ate kati mubulife biki byate byotanga byonna gwabingambye si wekiri. Naye nange siina bukakafu. Kati nze mbulina. Nange mpulira biwulire. Nze mbulina. Nange mpulira biwulire. Gwaba nnyonnyole nga nze onnyonnyodde munnyonnyole. Sobola munnyonnyola. Bobo munnyonnyola. Kuba nze nakunnyonnyodde. Kati munnyonnyole biba nnyonnyodde. Munnyonnyole nga bwe nakugamba. Gwe lwaki tomunnyonnyola nga onnyonnyodde? Mwebuzabuza onagamba gwe nnyonnyola oligamba ononnyonnyola. Ate ekituufu kye ki? Akunnyonnyole nga bwe namunnyonnyodde. Mundese mu bisitategeera. Kiki? Maama, Juma angambye nti mwami Musa. Anko Musa, otegeze Anko Musa wawa? Nti mutegeddwa kubeera bafumbo. Nze ne Anko Musa? Siwe kiri? Ne nange mpulira biwulire. Sina nnyo bukakafu. Nze, mbeere mufumbo eri Anko Musa. Omwami gwe ntwala nga kitange, gwe mba nfumbirwa. Omwami oyo wajja okubeera waneeno. Omwami oyo yajja mu bakadde bange n'asabayo. Ebiseera ebyo nali ndi na muto, myaka 16 nga nkyasoma. N'asabayo n'angamba ajja kujja ndabirire. Yasaba bazadde bange ne bakkiriziganya bulungi. Era bulijjo mbeera wano n'ampeererako paka classes entonotono nange eby'okusoma ne tukanga nkolaki. Ngambikoye n'omugamba ankomanyi. Eby'okusoma nkoze ki? Obwongo si bwe buli awo bungi nnyo nti kuba ne mu kilasi nga n'ebyasoma sikyabitegeere. Nemugamba nedda anko kambere we waka naye tokungambe sawe nonti ate ye mwami wange si kitegi anti kati ensonga egenda mu maaso eriyemu nti omwami oyo bwe yajja yategeeragana ne mutaatawo namugamba nti muzeeyi nze omwana nsobola okumuweerera so omulabira newankubadde nti kati all this time obadde tokola ki tosoma nti asobola okulabirira asobola okuweerera na buli kimu bonna reaching emyaka 18 then mugene mufumbo obutukufu. Right? Mugene Anko Musa. Yes. Banaye tekisoboka. Tekisoboka nze nina n'omulenzi gwe njagala. Musa si yes. Si type yange. Sina type. Ebintu si byakwegaana. Ebintu bya mazima agaliwo. Amazima agaliwo siganye byebyo byomungamba. Bye mpulira nange byemungamba. Kuba nange sibimanyiko. Naye ate sisobola kwagala Anko Musa. Juma takugamba nko kintu kyonna. Juma talina kintu kye yali angambye. Juma mukazi bujjo tomugamba. Kati ntandike ntebyo binyumya. Nange ngambye owulira buwulizi. Sirina bukakafu bwonna wabula mpulira mu ŋŋambo. Gwe njagala bamuyita Juma ate era sikisazaamu. Sisobola kwagala musajja mulala nga si Juma. Ono Juma mutabani w'oli. Nze ebyo saagala mmanya kubeera saakimanya. Tata oyo anko teyakingambako nti ngenda kwaga nti nina mwagala mufumbirwa naffe ne tukola ekyaffe ne Juma era tubadde na mprocessi yaffe nga Juma alina gy'ayagala okuntwala twongereyo obulamu bwaffe kati gwe mu ndowooza yolowooza lwaki taata we yali akulabirira nga talina bwakuyita gw'oyita taata wo bango ebyo bya bulijjo abantu bayamba nze nalowooza yajja kunyina yayamba mukazi tewalina we baŋŋanda basajja emyaka gy'alina nze mmanyi ndi neyita ndinganga muwalawo ku myaka gy'alina asobola okuba nga agenda wasanze ate kye kigaana waliwo obuzibu ki banaye tekisoboka banange tekisoboka sisuubira nakusuubira nti nsobola n'okusoboka kati nandi kati kaakati muzeeyi wekibanga bakiteesaako akasente kataddemu kalina okuba nga kangi ekyo oba ogenda kikolera ki bwe baba bakiteesaako ne muzeeyi era bagende babyemalire nze sibiriimu
Nebimanya era sibimanyi. Kati essaawa eno nkuze n'emyaka 18 n'esalirawo. Omusajja gwe nnina okwagala n'ani gwe saagala. Ate atagenda kunfonsinga mufumbirwe. Tasobola. N'anti oli mumaka ge. Ekyokubeera mumaka ge essaawa yonna omwami wange asobola okuntwala ne tufuna oba ntutte mu muzigo kiri nti laavu weeri. Netumuvira mumaka ge. Obutakkanya bugenda kubeerawo wakati wa taata n'omwana we. Kuba taata wabanga akwagala. Ate n'omwana ng'olaguli ku saidi ye. Ng'olowooza ogenda ba ne Sezaala omulungi. Kyo kituufu, sigenda ba na Sezaala mulungi. Naye, nze omwami wange mwagala. Kati bukya, ku makya, owulira bulungi nnyo, omwami ono anyigana ne kitaawe, mugenda kuba muddawa. No, nina nyazaala wange. Sobola kugamba nti nesiba ku taata, taata eyagira edda, ayagala okwagala nze akawala akato. Ate mutume Sezaala wange. Nanti ogambe nti oli owezeza emyaka 18 weesalira, okitegeeza osobola okwesalira. Oba Mwami Juma, tusooke tumuzeeko ebbali, gw'ofuna omusajja omulala. Kuba nze sikusapootinga kubeera na taata, yes. Ate era sikusapootinga kubeera n'ono, kuba ogenda leetawo obutakkaanya, si we kiri. Kati bonna oba tubaleke tufune omulala. Sisobola. Omukyala ono mu kifo ky'okututabula, atabule gwe ne taata wo. Maama. Amagezi genda bawo okufuna musajja mulala. Tekisoboka. Ate atya? Afuna omusajja atya? Mmawuliriza. Kuba nange nkwagala, tonjagala? Nange nkwagala, ekyo kimanyi naawe. Kati omusajja omulala gwe bagamba, yenze ngenda mujjawo. Abasajja bangi naye ategeeranga Juma taliiyo. Yengo ategeera ki? Sha, leka naawe kumpisa mu maaso. Laba nno ategeera. Ntegeera. Bebi wange ategeera ate tomujerega. Mubonna lwaki yalaba nze. Yakulaba naye. Mzei teyaliwo. Ntonga musitudde okubeera lightly naye nze ndaba gye ziraga. Mwababiri. Taata ayinza okubaawo kyakola. Kuba oli amutaddemu akasente, ng'oli wano oli muzannyo. This guy akuyinula naye agenda kukutwalabwa. Ono omulaba, ku byankoledde ne bye nnaakalabako bye bingi. Nga kiki? Ebyo bya munda. Anti kati olaba. Ebyo munda tebabyogera. Olaba ekyo ky'ogamba nti muzeeyi amutaddemu akasente. Muzeeyi bw'aba amutaddemu akasente, yateekamu ng'asiimye teri yamukaka. Ate ekirala, yateeka mu muka mwana we. Wekiri. Muzeeyi akimanyiko nti mwagalana n'ono. Ekiriwo tetunnaba kimugamba. Naye essaawa yonna tubali tuli mu process ekola ki? Ate ne bw'aba takitegedde era mu maaso n'atuuka n'amanya era amanya wawe yateeka. Wanze ndi mutabani we okuleka nga siri mutabani we. Nindi mutabani we kitegeeza n'ono aba muwala we bwe mba muwasizza. Mulina ensonga zonna zonna ze mbaye mutandise okukola ng'ebyo ekikulu. Nakugambye namusanga ayina siri. Kasiru ye kwerera nze yagisumulula. Kati ate nange sisobola kuleka musajja eyasumulula ate ngende ne be simanyi. Tebazizegera sijje zivugira. Wadde nze ono gwe njagala. Ezo ngero z'Abaganda twazisangawo ate era tujja zirekawo. Ate era ku makya taata azze gy'oli akugambye munnange njagala tutuukiriza kye nneeyama. Tata yamanyi. Nze naliyo nga babyeyama. Yamanyi aferulwe. Ky'ogamba mu kiseera kino eno, bwe tolabawo engeri y'okutabukamu n'okulwanaganamu wakati w'omutabani ne taata. Nze n'ekisooka, taata wa Juma tangambangako kigambo n'ekyo. Ye nga tulwana ki? Tulwana ki? Bw'olaba mu saizi ya muzeeyi. Tangambangako nti oba Anita, ensonga bweti eri bweti. Okuleka okubeera awo nangamba Anita chaya ayidde ye anko chaya ayidde. Naye ate nti Anita kino na kino na kino tekibangawo okwo. Kuba muntu mukulu yali badda ngamba. Kachoga teriyo muntu mukulu awasa muwala muto myaka 2018-19. Je bali natenze sigenda kikola. Nze omusajja ninogu erogu omukiddamu ako Juma. Sirina musajja mulala mbulamu. Nange ninomu gweweka. Nasi Juma ky'otamanyi nti ayina abaana abalala. Ekyo nkimanyi. Akimanyi bulungi abaana abange baba babe. Kituufu. Abaana abange omwana ayagala ne kitaawe abaana. Wadaba ate nga tugenda kwongerako oba okyali ku kwenkana. Tugenda na kwongerako. N'okumuyitako tumuyiteko. Omanyi ki ekiri munda?
Tugenda kuongera ko. Kiri munda jo. Ya mani. Kiri muto. Naye kibadde muli muzanyo ne tata agenda mpakwa. Oyo tata talina byali ate kati newe mwogedde ebyo mbusimanyanga tata mbusimanyanjaga kati kyamulabanga tata. Wadde mbadde muyita anko essaawa eno mulabanga musajja sajja tategeera. Odda otya ku mwana atuuse okufumbirwa mutabani wo ng'ate gw'oba owasa. Golaba kisoboka. Zeyi kategoroza lya kuyambanga akuyita atya. Waluwa rumiranga talina kigendere. Kya bulijjo abantu bayamba. Abantu bayamba. Okay. Atosanga ya muyamba ba je bali. Ebitongole je bili ebiyamba abantu tatayamba tayina cha kwagalako. Anti what example? Je bali bayamba tayamba nti akola chi tayina cha kusubira okufuna mu akuyamba yo kufuna mpera. Eh nawe kuba bulungi. Kati Anita. Wansi. Kati tuogera mazima boka. Yes. Okusinza kuchiriwo. Yes. Tosobola bera na Juma mirembe. Ngalwachi, ngalwani sibera na Juma. Tosobola bera na Juma. Obaddechi. Ngalwachi gocha. Tata agenda fuko ruwonko wakati wa mwabadi. Ngato muvira. Chito funga to muvira, ngato mulekere mirembe. Nesi nene, ngato munya jetulaga. Anonya abakazi abajja myaka jenze siri myaka je. Tashiraga nzuri myaka je. I'm not his type. Look at me. Tunulira. Kujuma ngo tabuka. How can I start loving that old man? Nga Juma wange wali wanene we myaka jange. Nze sagala sagala sagala. Nze omusajja ninogu Juma tonjagala. Nkwagala echo nawo kimanyi kwagala. Lwaki kitawo tomugamba? Kati nze mugambe kinze gwe gwenjagala mzee gwe njagala. Lwaki tewabingambe bange lyo lyonna? Biruwa. Nawe tonjagala. Ebichi. Ebyo bya mzee. Ate nze abikugambye uno sega wagobo buzeyi abikugambye. Juma. Stop that nonsense. Sega wa yabi kugambye goyino bibuza sega wanze mbadde mu manyi sega mulabide kugu kirunjo omulabye kati mulabye kati ensonga ngambye goz dandise anti nange kenyini nakugambye mpulira byulle nandi badde sibe kugambanga juma nedda echi tutuziza fenna kuchukwa saganya kubanku agala sega badde sikwagala era yandi badde tetwandibadde tuli wano. Naye mazimonjagala. Ateka nkuagala. Do you really love me? Nkuagala. Juma, bwobanga onjagala. Kindage. Ate katuyagala nkulage kye kisingako. Kitango, muje musonga zaffe. Atani azimutaddemu. Zazimutaddemu. Gwo tanisoga mbu tata mbu ate tata mbu bwayagala kumpasa. Anti nange mbiwulira. Juma nedda. Ekyo tetugenda kwatagana. Zomusajja kunsi manyogo. Juma. Anti nange manyigwo. Kubankwagala. Tata muje musonga za. Ani azimutaddemu zabi kugambye obasegawa. Segawa. Ngamba ogambe Juma agambe tata we. Ate lwaki ngamba gwe woli ngamba togamba segawa ngambe. Nanjo ngambye segawa yabikoze eki. Yabi ngambye yabyogedde. Kati ka ngambe segawa nanga ntusize obubaka gyoli. Timwami segawa ngambira omwami ono mulungi. Ono omwami mulungi Juma. Omwami gwe njagala mbulamu bwake. Agambe kitaawe era nange kwagala era nange kubanga ye musajja gwe nsubira gwe ngenda okufumbirwa ate ye musajja w'ebiroto byange. Period. Mama lwakuba okyali muto kyovola balaavu ekuzibya amaaso right? Temuli buto bwamu. Juma wuyo. I'm already 18. Juma gwe wasooka ko gwoli naye Bidi byaliwo nayo nokwenjagala yabingambe bye byaliwo nandi bimukwese singa simwagala kati ulabira kujuma anti gwali naye sigwa mulacha sigwali naye saawa eno yangamba tayagala naye kweddabulula kuddabupya tutandike lavu mpya tutandike mukwano mpya bidi bikadde sagala na manya bali nali sibagala ayi nabidi sinonoza nze juma imsaja kwenjagala oba ina abana bameka oba bameka nze sagala manya. Nabali baba bana bangi. Iranya bungeri kutenda. Ah hii atacha sukau. Gobola bachenda. Egenda mu 18. Ensoga zino zigenda kunyiza abazadde bo. Abazadde bangi. Wabera bakwagaliza ekisingawo. Karate gwe nolaga nti ono yasinga. Baba banjagaliza ekisingawo lwaki tebakingamba mu ntandikwa. Kitegeza tebalina kye banjagaliza. Kati Juma yakwagaliza. Bulungi nnyo. Bulungi nnyo. Kati mama osinga anyiga ne kitaawe. What next? Ebya mama sagala manya kuba mama
na ya alaba di mama mama ye muntu ategera na ye tata tata mpozi nga bwe batesa na ye ebya Musa nze bya Musa sibirimu na ye mama wabasaze wo mwita Musa atakati achali na mugasoji walimba denga mteka katibwa ka anko na ye kati kubyako labi neno byatandise bya munganda tachali kati Musa olaba gbe chikulumye ngataina wa kuita kati olonze aina bwe mwe joma tebina ebikulumye Juma kibina yukurumia yasonga zineno wali badde okimanyi nti tata wa Juma yakwanjura yo naraga ntino mulinga aboluganda naye tono chali si unasigala ngalemerako naraga nti yebitamanyi no si kulemerako ati labayo singa yangamba naba direct ntono chi ne yangamba alinga muganda wo kitegeza tali okay. Chegeza si muganda wangu. Kwa data wo singa abira wo. Nyabo li muganda wangu. Satendi muganda wo, singa ni muganda wo, singa siku fanani. Chitegede. Kwa data wo mwabimanya, tungena chugo ndia tutia. Kwa sagara gena enezo, katena wa kugwe. Kwa rakibika wangia di simple, newe mpredictinga jenzo kugwe ila. Mwenzo utachikiliza. Mzee ya inachiva. The only solution is, onomwana agenda kutavula ni data wo, umchara. The only solution is kumwerekereza na wakubadde nchale kanawe pozi konga Juma tanjagala chenatandika mwami segawa chenatandika nino kuchimaliriza naye Juma era nino kuchigusa nkwagale chonawo chimanyi bobango njagala tewali chigenda tabuka wakati wona kitaa echo nawo chimanyi nkwagala esonga abaji mujazi gonjola ekiraga nti nkwagala ntinze nasobola kumanya chenjagala nenche tusako Muzeyi wabakwagala lwaki teyakwetuusaako. Kituufu. Muzeyi ebbanga lino lyonna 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 talina kintu kyeyali aŋŋana. Saakusangawo ng'akuleese. Lwaki teyakweyagaliza. Tegeza yanjagaliza nze mutabani we kuba toli muganda wange. Oyagala yagalewa 16. Abasajja gye bali babawasa. Era yandi mukuumi ddawo nga bwakula. Nga bwakola ki ninga amanyama zima ne uno kati atuse n'okutuuka myaka egyetegerera tayina tetulina nawe twali tutuuse wadde nti wawano tewali singa bucya nga muzeeyi oyo si ya mikyamu mwene ensonga sisuubira kubanga muzeeyi yamanya ensonga eyo kikumi ku kikumi n'agisirikira kati ntuuse nfunye omusajja gwe njagala ate ajjayo ensonga golaba ekyo kiba kijja kiringa bw'onandaga omukyala Ngo wasizo mchala, musinge emyaka nunga mama wange, gogola wachijia, weteke mbigerebi yange mwami segawa. Kalo noma, tata waku gambi ono mama o. Nawe kenyini, omusinge emyaka, osobolo chikiriza. Wabacha asaze watu jenino gena mwami. Eka nawe. Kati nganzebela mama wa mjumu. Eka nawe. Ya, mama nyabo. Kome na wakona mwami Musa mkwana. Wade. Kugambye era ensonga zino zitegeredde wano we mumpise ne mungamba we mbitegeredde Muzeeyi Musa tangambangako kigambo neki n'ekimu nti oba nita kino na kino na kino na kino nedda nze era omusajja abadde eyeewaayo n'abaako kyangamba yali Juma era nze nali mmanyi kyenjagala Muzeeyi ye teyasobola mmanya kyayagalanange naye okubeera siko sirias anita Nobera mu nyumba nolabamu omuvubuka. Lwaki gwera wayagala muvubuka wa munju? Kati nandi yagaddani. Bwoba ngoli wali omutwalira mu tuluba lya anko wo. Lwaki ate obayagala mutabani we? Anti kati yama nyama zima. Oli anko tetulina kitugatta. Yama nyama zima tewali Luganda lwonna. Tewali. Tewali Luganda. Shegeza Muzeeyi yali muyambi kati ate Katonda n'agenda muyamba. Obuyambi bwe ne butafiirayo mutabani we n'enkola ki? Nenvira yao. Choroza choenzo gata kumichano. Binji. Kuvera ne. Mubuze. Binji elabi angaseko. Singata angaseko, singa mwesibako. Bade mmanyi wane waka tata ya labidida u. Chokulabidida chanja ulo. Osobolo kono. Elaba labidida mukamwana. Kati olabidide, ondabidide mchokulia. Omanyo mtima guangeche guagala. Kati chotosobola chilabidida. Nzaba sobolo okulabidida mtima guangeche guagala. Era ne nwana nnyo fubo laba nti kikutuukako. Kuba mmanyinze nganze kyenjagala kati gondowoleza bulowoleza. Nze ate neerowoleza. Muzeeyi.
labayo kyenkugambye. Muzeyi talina kye yangambye, sirina kye namugambye. Ah ah. Muzeyi yali akugambye ke kigambo kyonna. Tamugambangako kigambo n'ekimu. Ayinza oba yagamba ekigambo naawe n'obaako kyonna. Juma, Juma, Juma ngo njagaza mirembe. Muzeyi tangambangako kigambo n'ekimu. Leka. Muzeyi bwagamba nti alina kye yagamba. Juma ngabitandika atya Juma? Juma muzeyi tangambangako kigambo n'ekimu. Tobaddewo segawa. Tamweganye. Muzeyi bwagamba nti alina kye yagamba. Awo ngonchawa. Nange nga nkwenenya. Naye kimanye nkwagala. Ne bwonchawa ngenda kwesibako. Kimanye nkwagala. Ne bwonchawa ngenda kwesibako kubagwa omusajja w'ebirooto byange. Nkubuulidde. Ngiye ngonchawa oti.